Nate kati bwe nvaako bwe bati babitandikirawo ndabe ddala champion ogudo asobola okuba ku cricket over munaku 5. Kitegedde. Buli omu wali ategeeze munne nti no kati champion ogudo operation kujja champion ogudo ne maama we Mugato. Kitegedde. Tuzo tumumweshemu. Kati yatandikira awo abatawo. Nga operation twabala bakatambinga alien asamula omuwala wa Sanyuka TV Tracy Mildred tekyajja buzimbu no yita kigenderedde alien bali bamala domokolako stories ezili fabricated that is the station kati wamulaba ngo muzina nagula bakawo nagamba twali so teyakikola mu takigenderedde but ye mu mind ye yategera nti these people tebaliwo ku the best interest of my art we bali nga balina kye banonyako ekiri negative so kankibalagirawo mbuno nze nammwe tetulina crossing a line NBS ye yagala esigazeeko shows ezigira tobalaba yene y'olugamba bagikasukirawo mangu ddala eno tobalaba n'abawala abaweerezaako obalaba no babeeranga bali mu katale babeeranga bali mu toyi abayita toyi 10 tujje tuyingire wano okitegeera kati beebo Kasanyuka yo yasalawo negamba kyano tugitaddeyo Africa tuweleze kati fa bakatale oyo mukwano gwabo yes oyo okay kati ne mukatale lwakuba baki marketing abine mulimu abantu bangi abategeera just nti ebiranga platform kujja kutunda obo kiraba naye nga olaba station eyo n'abakozi bayo nabiki nga banyuma kubedanga baweereza ku bizindalo bya mukatale bino ebibika abafu Doino kubedanga baweereza kati abakozi abonga ensi abamu yabakuba kuliko omuwala omu yazaala abaana basajja abenjawulo aina stress ze abeera mabaala ensi yamweta mwatamwadda kati oyo agenda okujja ku TV already agenda okujja ku TV already nga alina ebizibu bye kyobala tekimugana kati saa zino olutala alugasemu bakadama ali mu bavuma akola that's why they will sacrifice a sober mind have the Professor Franklin Town bajiri pressing ne bajjo oba abitex ajinenga tena ne bagenda kola ki kunnyonnyola because what wonteeka wano ku ttebe eno ne abitex oba bajjo nga we are going to dissect performing arts nze kenyini nze nasoma performing arts mu bachelor's degree I've worked mu media nga mpandika blogs and articles mu media za Uganda ne za East Africa ne West Africa nso kutwaliza mu myaka 11 katosobola kunteeka na muntu nga abadde ategeka eri biveera bikutiya bye aze adissecting nange ensonga za performing arts tasobola ngenda mutwale Nigeria tunyime performing arts ndai katena kyamanyi mutwale Kenya mbakali gafuna kyamanyi mutwale US ingatena kyamanyi amanyi byawo nate nga abyogerako shalo mu mbeere eyo kati Sanyuka negamba kana akasajja kantambiko katukasaleko katuleete bano nadala agenda gye bali mu planning ey'okubeera nga bakuba alien era ng'oddidde ebisirinza obitadde mu bensin omuli omo bagala bitukule kyekyo alien ebisiriza ye fiye yes tujja kutya kwogera bigambo mukwata omwana asirike naawe yes ebisiriza ye fiye bali amtadde mu omo bamwoze bibeere nga bikola ki bitukula ekitasoboka kati alien yalina ka process ako ogambye ki was alien akola ekintu kinali mulowoleza akole nti one olubanga abayisibye ku mwana kusigwa muzaala oyambye muyambe ate omwana ayambye omwagaliza nali kiri pressure y'amaanyi soko omujjeko omuzeeye waka balabe womuzaaye waka abantu bagenda comparing situations bbiri gyabadde ewo ne gyaze wa ewali better so ebisikati film agenda gifiramu Sanyuka TV agenda gifiramu abango bakusanyuka TV bajamala bampite batampite ngenda sigala ku channels zizo ngenda sigala ku zino zi channels kuba nazo zikulaga wembera ku channel nga yes mfuna 29k 30k wembere wamwe mfuna kezi meka obo kitegeera so I will be better off anyway kubeera namwe nakajjewa mu mwezi gumwe ebiri bulijjo ndiwa you understand obote monza kusanyuka TV it is okay namwe abangana okujja kusanyuka iso upon the living God mu maka gumu myaka ebiri producer bagenda baba bagobye ababala b'obutala babawogana nga bali mu toyi bagenda baba bagobye bagenda funa team endala egenda okuddayo ku ethics za journalism egambe mu performing arts ani analyzing ebintu okusinga ntambi nga tewali nja kukomawo I tell you
I'll be back. But ne wala ntambula buli wakunambira ku TV ya Ssaabasajja BBS yampa Baba TV yampise H gundi zampise zonna mumpita. I don't care, Mr. Kafuko. I don't. I'm well off. I'm good. Yes. Credibility ya mawulire gaabwe. They are eating their own vomits. Oba kitegeera. Ne bajja bagoba. Very soon. Kafuko, Zahara Toto, simanyi Sandra Liani, mwena bagenda bagoba kusanyuka. Mu bbanga litali lyewala. Sanyuka agenda funa CEO. Olaba nga Bukedde yafuna Doni Wanyama. Najja n'aleeta olwoyo n'ayera. Nammwe mukole ebintu ebyo naye mubeera nga public ebaganyi nga temunamanyiga public. I swear upon the living God. Bagenda goba omu ku omu. A purge is going to come. Esaleka emitwe gyammwe mwena abali mukola ebintu bino. I can swear. Bajja bagoba. Mukole kintu kimu mukomewo the professor. Abere nga ttanya ensonga. Ye mugaana bajja goba embwa. Hands for leg gemanya gange Wanda Boyugi egwe mukutu tuli anatera tusazeho kubanga tukuwa empereza bwetuti nenga njagala okujukiza Shadiko Balizan Consultants abatoze takabasani wali kawanda bayina politics ngude zenja nawe yagala enyumba ewedde abasobola kubanga abakwasaganya bakwatanga mu kutambulira haddala bulungi so abo nabo tutambula nabo eri namba we ya okusipira osobola kubanga omulisamu egaali ate obulamu ne bukyuka mu mbeera ey'enjawulo nekugibisa ne Hajimiti omusomi w'edduwa akayingo era nga yakugamba nti gwe naine ebitatambula bulungi mu bulamu bwo asobola okubanga embeera agiteekerawo ddala Hajimiti obubaka tetunnaba kubulaba twongere obubaka bwe wansubiza omusajja ono mutuuseeko twetaaga okuba nga tubulaba kyabubanjiza ddala naye nga tukwagala nnyo so naye tutambula naye ensonga embeera asobola okuba nga agiteekawo gwe wenna alina bitatambula bulungi n'oba oli bweru asobola okuba nga akusomera edduwa live n'oba nga obulamu bukyukira ddala bulungi. With me andine omukulu amanya sagala nnyo gogera nyinza okugasobya ate sho neggwera wano amanya sai sokuda mukuberako naawe amanya Frank Ntambi, Wayne Balkeza, the youngest East African professor, the juggernaut, the connoisseur, the renegade, the encyclopedia, the man, the myth later. Nabagamba I'll become a legend. I came I saw, but one day I'll conquer. Media personality of the year Hip Hop Awards 2023 ngambo janga mbalaba sate mbalagalanga kasa nze legendary author nga walaba King T'Challa mu Black Panther nze question ate nze answer Emperor Mansa Musa nze mutabani wa Mufasa huduni wa Mufuso mujukira writer actor philosopher ngate professor omukulu Ivan Kalan Sports Center bagamba ki Ivan Kalan Sports Center je bali tuyingira weekend Mani Arsenal tosobola kugenda mu piro gogula banga toyina mujozi gwa Mani oba Arsenal bugenda gambo ti abantu kirira encha ogende ku Ivan Kalan Sports Center yes okirira ku Room Street ogende California Plaza ogende mu ground floor ononye duka room number L49 ofuna omujozi oguli original mu sizes zonna bayina players version ne fans version na buli kimwe kikosa mbyemizannyo era obayagala kumanya Arsenal ne Mani anagenda okuwangula genda mukapa tuna kyoita akapapula Ivan Kalanza amaze myaka 2 nga alagula erinnya lye Kalanza kitegeeza kulanga yali mu kulanga nyagenda okuwangula sokola boti ogwa MTN oba Airtel ofuna code eno *220*2*1# ogiraba *210 yes *210*2*1# kebayita akapapula gwayagala okulaba firimu ya video abazivunula mu Luganda filmu z'abazungu abazivunula mu Luganda odagala VJ Jingo, VJ Junior, VJ Emmy, VJ ISP, VJ Sami, VJ Kevo, VJ Maka, VJ Chitaka, VJ Heavy Chukabaka, VJ Ntambi, VJ Balkeza ugenda bugenzi ku munno watch nange nyisaba yo nange ndakuvunula ugenda ku munno watch gibeere emitwalo 3 zenna kwa 3 kitegeeza nusu 10 obo spending nze buli lunaku ngate olukumi olwo tukyasobola kufuna CD ya 10 kitegeeza bakikwanguyiriza nnyo ate balina filimu enkadde ziri ze mwasubwa n'empya so osobola okulaba filimu ng'omutwalo gumu omwezi obeera nga olina obudde ne data ate muno wakye kyenyalo kyeyina data nawabeera nga ali wansi nnyo speed
muno wachi ate yechi ekyanguya nti tebibaginga kubeda nga bikusumbua abala bibanafa aba Front View Property Consultants Limited oyagala kugula ttaka oba oyagala ditunda oyagala kugula nyumba oba oyagala ditunda oyagala kupangisa apartments zino zi condominiums tulaba buli kimu kyonna ky'oyagala space for renting nga oyagala kuduka lya koleramu Front View Property Consultants na assembly ddala ya muganda wange Sula Birunga asangibwa ewandege ya Katale Sula Birungo ya namugamba wogendera yakuwe abirenga kuwe bayina enkoko mu half mu quarter mu wiki ejja yes webale nnyo mu quarter mu half mu kilo bayina n'olusaniya kuliko olusaniya kulike enkoko esolo mala abantu omunana kuliko obeerako chapati kubeerako Rolex kubeerako ebyokunywa lusaniya Sula Birungo lusaniya esimu yabwe eri 0742 55 394 njiddamu 0742 55 394 naawe ng'olina omukolo ewaka graduation birthday party kwanjula mbaga ng'oyagala enkoko Sula Birungo they can do delivery oba okujja ne bakufumbirira. Okay. Yes. Buskwe tagwadde zabi agwadde imyesi tagwadde naye nga fena ye embeera naye nga ffe kati ffe nga abanyumirwa ebintu ebyo wiki yo ndetuberedde embi Shiraga Shumba Shiraga Shumba soka natu eno wiki ebadde very very amazing Shiraga Shumba thank you so much we are doing some weekend tujiyitamu owebale nnyo naye nga mulimu abagala obutundu bebe kuli agamba wadde katono nampeera ate akikubira ddala bubi nnyo okitegeera akikuba bubi nnyo nampeera bambi enye ddala yani Christine tweyanza nnyo maama tojjangaoko na bamulaze omusajja atu nkwano gwange nno nnyo era namugamba DJ Roja kati feba analyst tugenda ichoka tugenda nanga ntambi nkwegayidde tobako kyoyogera okitegeera naye nga nampera thank you so much nampera yabakira Shia nampera greatest of all time akatambika nampera sinaba kulabawo anabera etani ya Mutoni anabera Linda Den anabera Lydia Jasmine anabera Winnie Nwachi tulinze deka desa alijezo ze bayina okujja bavuganye kati lije tebaje kulembedde nampera n'obonero usamu 3 yali waggulu desire akafaananyike kabaka jeo kale kasinga kako kali mu kyakubiri yaze mu kyakubiri ate wali otukirira eri ku mugga desire bayizo okubanga anti naperono kigamba ko omusajja kane desire rasa osolo musanga twalaba miguwa kifaananyi nenga singa yali action yete yali genze mu gandi badikala hali nga zali waza ina atu waka kigatuga kala hali desert zali ali wao meche zali wa musanvu zali we mukati tebo y'abantu 8 zali wo musanvu yes owokubiri Judith Hard owokusatu Sanyo Robina Mweru kane kasomali wale abantu wa action obo kitegeera then Anita Fabiola ali mu kyakuna kati ababana olide bacheka mu Champions League ababana zali tajika mu Champions League zali nawe agenda mu Conference League yes champion awangudde ekikopo sawa zino Man City yes desire Arsenal kati yes Sanyo Robina Mweru kamani yo yes kati Newcastle ye Fabiola Anita obo kitegedde kati tukirirawo mama Fina yate tayingira mbano 8 kuba Europa League tajikuba ali mu championship kubanga amaso gafalu mugazi bano zetuga nayo mukadde kiki okitegeera tweyongera yawo nani Judith Hadi atukomerawo kaweera kati yagenda mu Europa Judith Hadi mpola watu labanalonga wetulabangako waliwo omwala wa NTV omwala yali yavaayo berinya ye yani omujjukira bulungi nnyo then Mathake asoloza mba Conference League mcho musanva awo ne Mathake West Ham tusenga bafunyo signing yawo asolo kujja mu Champions League yes kati Mathake obuzubu yatukola kati fe aba noska nozeno nozeri yatukola bubi kachibala yabera mu kyamusanvu era bitu yogeza professor akitemala show until next time bye bye professor yetandika sabane nonye watandika yes sir yiji mkutuka tuli subscribing atanaba atenga njagala kulanga kujukiza tugeza kukulabanga tukwatako industry mumbeera eyo kudissectinga ebyo ebina amakulu era nga yensonga lwaki andeeta abakugu nenga omukugu waffe wa bulijjo anenga ate si wa bulijjo mu bigambo bye the encyclopedia yes njala lero tutandikire ku nsonga
Of course, champion gudo. Tata. Champion gudo tumulaba nga aziddwayo waka okusinziira ku Alien. Muganda wa champion gudo. Ate tuvayo tulaba MC Katsagamba mbu babanonyeza akawempe do to do ate babalaba. The war between Alien Skin, MC Cats and the other media house. Tutandikire ku the interest. Yes. Yeah, the other media house. When a story. Now otyo jimenya. Erije wali ochala kulo mukaga. Sejimanyi. Neba sikungobayo ne bansibira ekikokolo. Bakusibira ani akusibira ekikokolo. Hawaii mulimu abantu abalina interests zaabwe abali mu kulwana olutalo atenza okujjawo kwange kutegeeza ekintu kyabwe kiyinza okuyiika. Kuba nze ndi analyst n'ensonga lwaki abantu bannoonya nnyo nti mpa mind yange nga weeri ku nsonga ensonga njikwata n'enjimenyamenya n'enjimulungula n'enjikuteera awo n'oba ntaddemu ekirowoozo kyonna ekitali in sync with endowooza yange I can't buy that okitegeera. You can't be on the biased side. No. So conflict of interest. kyekinfudde ow'enjawulo nowemba nina interest tuva ku analyzing mani Arsenal. Yes. Analyzing nga muwagizi. Mbakuba nga muwagizi nandege mani yegoba. Salifuddeyo na kuki. But as an analyst nkumenya menyera. Wadde mpagira mani nene gamba Arsenal ina upper hand. That objectivity. Yes. Tebagirina abasinga. Niba nange bendi mulimu nagwo. Era ku station yoko olunaku lwensemba y'okubeerayo munnango omugwe nali analyzing naye yali ali mukuba Alien Skin. Wenavayo nentekawo ekijinjibwe nti nenjogera ensonga nga wezaali because yali ali mukulimba abantu nti Alien tafuna nako kakadde kamu n'ekitundu before Abitex's show. Mbayo mugamba nze goyogera naye ne receipt nzina nga twamwaka kakadde kamu n'ekitundu. Ye yagamba tawuzanga na mitwala 5. Oba kitegeera. Nze namwaka mu kitundu. Mu November wa last year nga alina ennyimba nga 2 nga temunaba na kumumanya nnyo. Tanaba na kuba zino nnyimba z'amaanyi. Okitegeera kati wenakyogera nalinga so omuntu. Nenga ge mazima gakola ki agaaliwo n'atabuka naye kati nze ne wontabukirako nze sigala ku mazima nagambye gye nabadde abamu nti nonje njogera ennimi 3 njogera Luganda nga mulwanya mmuli njogera Oluzungu nga Queen Elizabeth olulimi olwokusatu lwentambula nabo baluyita olulimi amazima olulimi amazima lujja mu languages zonna yes nenga nalo lulimi kulwalwo okitegeera kati mu mbeera eyo nindabanga there was some personal agenda eya media house eyo. Media house sio naje nandiyetese but a department eri mu entertainment okuba nti Alien yagalie mukube emubulizeeyo olw'ensonga kyendowooza Alien yagaana okusubmitinga gye bali Alien nga umanyi karakita ye Anirule togenda muyisa togenda malaga gamumanyira mu bintu ebimu era ku mulundi ogumu abantu so mwekyo abali bagala okwetonda bo bali ba individuals teyali station nga station okitegeera era tetogera ku station yes bali nga ba individuals atenga nabeche kintu kigenda kumala kibalye okitegeera in the long run kuba entities ezo zifetukoyede ku media houses ezenjawulo naye wabeerawo top boss ali eringa ali mukuba watchinga from a distance era ekyambe page singola film bagita page wagirabako page yali film ntino babaterawo olunaku aba America it's just fiction nga woba oyina ekiruyi ku muntu batekawo ssaawa 24 mwette etteeka terigenda kubakwata so bagita page de mwenoonye essaawa 24 era weziggwayo ng'ekide kivuga nti kati kiwedde okitegeera kati media houses ezimu waliwo page egenda okujja etemeka abantu abamu emitwe olwa unprofessionalism and lacking ethics okubeera nga baddukanya omulimu so that media station erina pressure gyerina nti tenaba nayo kwetengerera nga yo kuba shows zetuli mu kulaba eziriko zaali eri ku NBS yo y'amaanyi yeeyimirira oba kitegeera kati eno it has to do buli kimu ekisoboka okubeera nga one because they are playing a game of numbers at the end of the day bo babagamba nti kola buli kimu so long as we have the ratings nafe abazirina competition eriwo one bali mu kuvuganya ne internet okitegeera ekintu kye balimu kiri a bit obasaasira kuba entertainment kati mmwe abali ku gino emikutu gino internet biki YouTube wagenda bawo story ogi breaking kusaawa nyezo okumacha yenga alina kulinda show ya saa 2 emu kitundu yagateekeyo nga tebiri edited kati ebiseera ebisinga numbers ziba za droppings edda so mwenzi mu kunsonga lwaki TV saawa zino zirina okulowooza ennyo ki ekigenda okuddako kati mu mbeera eyo bo babagamba do everything
as long as we have ratings. Kati sawa zino omuntu abadde asinga okutambulirako ratings mwege muli mu covering nachi abadde alien skin. Kati alien ojja n'obeera ng'omukuba kirizo bagana abawagizi be bajja kwagala okutega batogeddeko ki oba kitegeera so bajja kufuna numbers ezo era sawa zino I believe show yaabwe erina numbers naye obuzibu buli mu kuzisustaininga. Yes, they can have them at mu kaseera kano naye singa story ya alien evaayo bagenda sustaining sachinga credibility bamazo gisaddaakayo. So they've sacrificed the credibility and the ethics as a journalism into getting numbers. TV stations singa NTV zo zigamba we cannot sacrifice quality, ethics and credibility. Yes. Zisookera ddala koas satu omuntu agenda okujja okulaba NTV ng'amanyi kyagenda okufuna because baseringa believability. Oba kitegeera kyobola muno ogenda awantu mu mabaala luddawa NTV akawungeezi gabeerako abantu bonna nga batudde music ya stoppinze abantu bali mukulaba NTV akawungeezi ne mu byalo balina basolooza ssente because ya seringa believability negano sacrificing ki quality ne ethics ne okitegeera kati bano bo babisaddaaka because bali tasobola kusadda bali tasobola kukola ki kuvuganya NTV kati bo ne bagala katujje ne plan iffe nga tuli opposite of the ethics. Mu society yaffe mulimu abantu bonga nabo tebagenda kugendera ku bi ethics tujja kufuna numbers ezo na cheche nyuma naye ne waliwo omuntu owokusatu yo muntu advertisinga naawe omuntu nga Stanbic Bank, MTN, insurance nachi they will go to a media station erina believability mu bantu gwegenda okuwakalango ke ku bbeeyi ya waggulu gwe wona okijabula esobola okujjeewo naye nga te ku ssente ntono because tewali muntu agenda kukkiriza kyogenda kuteekayo kati lwe lutalo oluliwo media houses buli ya choosing a path magenda okubeera nga atambulira kati even there is a genesis of removing some programs ku NBS bazikasuke kusanyuka TV teweewunyanga mu mwaka nga gumu show nga after 5 bagiwanuddeyo ku NBS bagikkiriza kusanyuka sanyuka 1 era kinga programs nanti naye ne bakuba emmeeza oba kitegeera because basajja watu wa Douglas bagezaako bo okubanga beekipingira professionalism and ethics. Abamu abali oku nnyo baganda bange abali soba muganda wange wako ali haire soba mwagala nnyo okitegeera ebyo ntabiriimu nnyo. Yes kati mulimu bano abala and waliwo ntalo zotasobola kuwangula olutalo nga lulimu public you cannot fight it and win oba kitegeera kati nkuleetera olutalo olwo kati nze ngenze mu depth nkikugira yeeyo tuzimba twambuka kati alien waagaana okusacrificing ebibye naye abeere nga submitting ate afuna numbers alien eno mu public ku ground ku online waggulu wedi ali yamala building ekintu kye ku TikTok okitegeera ne ground nakigattako TikTok ejigatteko ne YouTube webale nnyo kati already nga alina abantu be kati alien nenga akibalabalamu n'agamba mu TV zino nze ngende ku gundi eni nkuba bweti no kati bo baagala okubeera nga ba creating a narrative ate bagi controlling tugenda okulaba tuyingidde mu lutalo olwa Palaso ne alien olujjukira olwo nno yamuliko awo kati obuzibu bugenda okujja akyakala alien akyakala ne Abitex atakimanyi y'omu ku bantu nze individual gwe mmanyi ng'asobola okuteekamu akasente konna ku influencinga media era mu ku media station asobola ku influencinga Isanyuka waliwo producer omu atetera nabo oba kitegeera ne Bajjo nze alien ng'omuntu nze eyavaayo okusooka okubeera nga mukuba olwa art we era kyosobola kigaana as a critic I critique his art n'engamba ennyimba zino ng'ozifulumiza kumukumu zinaawangaala I was questioning oba kitegeera naye nakyo nali missinga n'engamba azikola bwati because of this and this and this nenkirializinga era n'engamba nenkomawo n'engamba ensonga eyo nali nagitegeera bulala but nzudde kino analyst batu balina okubeera oba kitegeera no ngaffe abantu abayivu where you have gotten it wrong osobola okukomawo n'okitereeza kyekitufuula ba diplomats kati bano firimu gye bazannye eyokuba alien batuuka ekiseera bagifiiramu naye bagamba waliwo kye bayita walking dead firimu eyo ku munno wakikweri season walking dead waliwo afterlife eyo ey'emizimu kati gye bali mu kuzannya bagenda bafuna tata wa alien tata wa champion gudo ataliyo mu kusooka ondooza ojjukira omwana wa champion mukulu wa champion gudo akomawo akola ki atugamba yes si oyo kati mu mbeera bafuna ono omulala yali yabula ku baana be yasulawo obuvunaanyizibwa tulevu ali eri muwala giwanywa
bamuleeta nga bamupokedde ebigambo bingi nnyo ogenda kufuna abcd false hope, so they sold him false hope okubeera nga abayamba okubeera nga kuba alien kuba omuntu w'obuvunaanyizibwa w'okizula muno ntambi yabadde n'omwana wo amukulabiririddeko naye luba lunaku lumu oba bbiri you take gundi n'ogamba kangende katase n'ogendayo nga musajja mukulu n'omwebaza n'ogamba mutabani weebale kati mumpe ne mwogera naye olaba nga waliwo embeera nga oli addukiddewo ku tv nga tagenze wooli nga n'ebigambo ebimuvaamu biraba omanya waliwo eki waliwo obuzibu okitegeera kati olutalo olwolaba ne baluyingizaamuko ne ku minisita wo Peace Mutuuzo omwana atasoma kovaayo Peace Mutuuzo aba yakavaayo ne mukubirawo bapa Peace mukwano gwange minisita mukwano gwange tulina platform nyingi tulina projects etukoze nga ffe era nze yavaayo ne mugambako ne mugamba yes tokola kino okitegeera taddanga mukukola ki kubeera nga akomawo okitegeera ne bagamba kati tukoze tutya so mu mbeera eyo Peace n'akivaamu n'akirekera sanyuka yes so mu kubuilding ekyo tulaba gwe sirika so tulengera essaawa zino yes tuvayo tulaba taata ayagala omwana agende Kampala parents alien skin aganye alien skin abeera ku live MC Cuts twabyogerako yes but MC Cuts akoma mu picture nga bamaze okubanga alien yazizaayo omwana abamu ne bagamba akabadi kale tutwali nti yamuzaayo wa ogenda okulaba maama era n'amuleekayo era ne video ne saturating Cuts abayaga mu mwana tumunya tumagala is Cuts where is Cuts interest anti kati kyetwebuuza era nali nkinnyonnyola ne ngamba nti Cuts interest wasinga okugifuniramu nga essomero erisinga okwagala obutaala olwaba administrators baabwe lijja mu picture lyatwala Felicita litwala Fresh Kid liraba champion gudo nga ensi yonna gwe yogerako ne bagala omukozesa bajja with an impression him they are giving someone a bursary okitegeera naye nga it is a marketing strategy of selling their school era essaawa zino Kampala parents and Victoria University for organizing the battle bali mu mawulire bafuna free publicity oba okitegeera kati kiba kibakolera kati ffe abagezi tukipimapima tugamba bano ekigendera kyabwe kiri bwe kiti kati bo nabo bafaanaganya ethics zaabwe ne station nga sanyuka tebafuddeyo nnyo because as an academic institution wabeerawo ebintu ebimu byotakirina kubeera nga badde nkunnyonnyola nti essomero ligenda okujja mu picture nayo nga lirina interest eyokubeera nti no ligenda kuba discussed kati nabagamba tugenda kunoonya muntu ki agenda okuinitiatinga conversation wayingiriramu awo kati si mu kuyingiramu naye ajja nga ali he's a wounded soldier bakola oluyimba ne fiye alien skin yes oluyimba olwo alien aludira eyingisa okufuluma ndooza nga tunala kutuuka ku mutindo kuba omanye okubeera nga oddidde ebisirinza obitadde mu bensin omuli omo oyagala bitukule kyekyo alien era nga oddidde ebisirinza obitadde mu bensin omuli omo oyagala bitukule kyekyo alien yefiye yes tujja kutya kwogera bigambo mukwata omwana asirike naawe yes yefiye bali amutadde mu omo bamwoze bibeere nga bikola ki bitukula ekitasoboka kati alien alina ka process ako ogambye ki was thank you so much so tuli mu present abawazi be bali abalala kati tujja boogerako olulala kati okujja omuntu ali mu wazi omuteka mu present olutalo ogundi lwe yaliko alien tobola project ya delaying okubeera nga agita ajanga wooden soldier yes then ali kinajipya nti yomu kuba PR abakulu muki bato y'abaana babiri yanga agirimu wakati yes so embeera eyo najja n'obusungu bwe ngajja atretera sponsorship nenge ebigambo byayogererako ebirala biri mu disrespecting alien skin so ngayagala public agiturning against alien skin because already alien yalina public mabegawe kati the issue was public yalina alien skin tujijede kusaidia ffe kati sponsorship eno wejjamu omuntu ateefumiitiriza nnyo ayogera ebigambo bino wammanga banne opportunity eyo y'amaanyi nnyo omwana agenda ku Kampala president ku masomero agasinga amaanyi alien amugaana ati omukisa gw'omwana okitegeera abutalowooza mbu nno kino it's just a ploy bagala kwera nga bakubirako ki bakubirako omusajja
kati mu mbeera eyo ayeni mukama nga watabya pan public ekirealizinga because baani abo bonna bali mu lutalo bakati mu statements zaabwe tezibeera organized. Nze me have ever done stories ku bantu abamu naye nga za kuspinninga but weteekateeka nga buli kigambo it makes an effect. Okitegeera kati bano bagenda ne boogera ebintu ne bayitira kati mu kuyitira public egamba nono Catson aliko ekikyamu waliwo ekitala kyakola ki kyayisawo ne gyakolera ate bamwonoonera kati sakubeera nga muntu ayimiridde ebibye manager wa theatre ali ku station eri gundi conversation yandibadde endala naye akagerimu naakola eri abatereeza wano bali nga boonoona kati babatwalira mu kibbo kyekimu oba okitegeera. Twogere ku atata wa champion gudo ebigambo byayogera ebitakwatagana ayogera mu kino mu interview eno n'ayogera birala n'ayogera birala ye kiraga ye ayagala nnyo omwana kuba waliwo ne statement yakoze ng'agamba ayagala omwana batandika okubeera naye ng'agenda Kampala parents nga ye yamwetwalira yes taata ng'omuzadde yes kati taata kyekikulagirawo muno alina abantu abamufeedingamu ebintu ebyo nga buli lunaku bajja na kipya kuba taata ye tali exposed mu media kumanya kituufu na kitali kituufu kati wayogera kino bano we bakiteekayo ne baki-airinga basoma reactions so kibali 95% enkira baddeyo na kirala kyobola abantu no abeera yekontana mu byakola ki mu byayogera naye ekisinga obukulu mu byonna taata aluzinze nalala mbazadde ate nga bangi okubeera nga wakeera enkya nova mu bulamu bw'omwana naye nga mu kukomawo okomeddewo ku kino ekintu ate ng'okomyewo na mbeera ndala nnyo oba tata tanaba yekirealizinga oba kiraba kati mu mbeera era public esigala eri ku alien tata naye ali mu gweyokyesa kati notwala lugendo okuggwa n'abaana begini nnyini naye bajja vayo bagaye bannaayo fene gye tuli oba okitegeera kati kiba kimulirivinga naawe ali mu kulaba ebintu bino mu ange endala okubeera nga okola assessment endala abaana bano obulamu bwe bwalimu bwe babajjamu ne babatwala eri n'okubabazaayo kuba ekya scholarship okugiwa nga Kampala Parents egiwadde kigeraageranye nga gwe ntambi musajja wattu ofuna emitwalo 5 omwezi Mercedes company oba Benz whichever evuddeyo ekuwadde offer okuwa emmotoka naye toyina ssente gisobola kubeera nga giservicinga n'amafuta oba kitegeeza nti emmotoka Yesu wali gyagadde y'amaanyi nnyo naye mu mbeera gye bakusanzeemu you won't afford okugimaintaininga kati kyangu naye maintenance kati nekya aliens kya champion gudo yes gundi nnungi nnyo offer esobola erimu ku gasinga obulungi yes tukkiriza naye agenda ku manuvaringa atya okubeera nga asotya okuva wona wanaabeera avudde agende Kololo Kampala Parents buli lunaku oba kitegeera abeere nga wakomawo ebyokulya ebiringa ngaeyo bingi nnyo wanaatuuka eri ng'alaba bambi taddyayo biki then that psychological trauma eyo egenda okubeerawo. That's what happened in South Africa mbisaya apartheid okitegeera nga mugenda nga waliwo okusosola muli mu kiraasi abaana abeeru be batula ku butebe abaana abeeru be balya breakfast mu abaddugavu kitegeera kati nekyo wekibeera tino ojja omwana eno mu ghetto wadde omwadde basale naye nga tomuwereddeko zino incentives endala ziri basic agenda kutuuka eri nga ate it can torture him psychologically ayema kurikavaringa gundi gy'omuwadde basale beere nga togenda nayo kubeera nga ogifunamu oba okitegeera n'ekisinga obukulu gwe ayagala okuwa basale obeera nga ddala intention zone ntuufu ng'ate oli academic institution what are the procedures oba okitegeera wobeera nga omwana gwe amulobyeyo okumuwa tuukirira abamuvunaanyizibwako in that space essaawa eyo yali alien skin as the guardian manya kyekiri at hand waliwo olutalo wakati wa guardian ne media station yeneemu eri mu batuukira mbere nga mwogera how are you going to mediate ofune middle ground ogere ne alien ng'omuntu behind the closed curtains mwogere mufunere compromise whether agitutte oba tagitutte it can be a discussion for another day naye okubeera nga weekuluba ebbesa ku media station eri ekuye omusajja emyezi ng'esatu myezi 4 wabeerawo obuzibu batuuka bakozesa omwana omuto Felista for one I know handling posts ze Facebook na bekisiye siye mulala atatayi talina magezi gatekako ebyo biveeko nawe mulala ayino njamu kubulirira nga tuvudde ku kamera okitegeera so bakozesa Felista berenga initiating akitandika then public egambe muto munnamwagaliza biki oba kati bakikola nga bali very strategic naye nga ogenda okulaba kazi katwa katadde mu lutalo abantu saazo bali mu kukavuma okiraba
Fresh Kid ku bamukyaza ba interview wagirawa bamukyaza naye ndowooza katusheke engeri gy'otagira saakiraba so ogenda okulaba ne mu kaliya zaabo bombi we baali na kabiso kati baali bamwagala muteeka mu bato na champion gudo Fresh Kid anti kati byakyukamu Fresh Kid omulaba nti talent yagirina yes but waliwo kituyita timing mu music industry mu nsi yonna wabeerawo akaseera nga timing ye eri awo nga tolina kuginyenyamu wadde. That was 2018, 17 awo, that was Fresh Kid's time. 2018, 2019. Yes, that was Fresh Kid. 2019 that was Fresh Kid's time. Ng'ensi yonna yonna kweriko. Kati wagenda mu bintu ebirifomu okusoma yes nzikiriza okusoma tukwagala biki naye waliwo ekintu ekigenda okujja nga it's going to be a gift and a curse at the same time for an artist. Kati nga Fresh Kid ovudde mwena abantu bagala nnyo nagamba ekintu kimu era I did a show lwaki abaana abali mu situations ennungi sente biki balemerera okuyimba music alimu mbeera ya messaging eyo nti olina okukola message nga ojuweereza abantu basobola okubeera nga basikinga nebyoyogera kati Fresh Kid obulamu bwe yalimu buli ne message yakubanga abantu bangi abali asobola okufiiringa kyayimba kati wasese twanagenda mu bagagga Kampala Parents and what abaku portion gya losing ennene that's why amawulire gamuvaako mangu balaba kati oyo yagenze ali well off agenze which wasn't even the case obo kiraba kane ku champion gudo kati sasa natamwagala olw'embeera zavudde mu ghetto bikonde biki wamusese twanamutwala eri mu bagagga biki abakina kyagenda okuluzinga ekirala so something can become a gift and a curse nga olaba ensi ezisinga ezirina amafuta zi Iraq zi Afghanistan muba n'akafuta ninga mu creating abalaba bagenda kujja kubola amafuta gabo so mukama bawa natural mineral nga mafuta it is a gift but a curse ne bino webitiwe biri kyobalaba ensi egamba bamuleke asomere gyabadde fena tusobede Kampala Parents obo kitegeere naye tukuze tufusa abantu abavunanyizibwa don't create Kampala Parents eberenga alpha and omega of all academic institutions tugambe it is the best thing that has never happened no obo kitegeera omwana asobola okusomera gy'asomedde n'afuna points nnyingi nnyo ennungi ennyo n'okusinga omwana ali Kampala Parents obo kitegeera ate n'engeri gy'abakuliddemu society nabikina abaana ne values n'empisa okumanya the ABC and this abaana basinze okwonooneka basomedde masomero ge mugamba agabagagga sijja nagoogera kuba kati contention eri ku Kampala Parents yes naye bebo boolaba era walaba akatambika omuwala akafuluma ak'obuseegu yasomera ku somero ki Gego ga international ga bay nti abana basinga okunywa shisha kololo shisha tomu sitalina buzibu kwa nange munyo yogera bilala kokaina byabwe yebyo biheroini byonna beba abaana abali mu bulamu obuli gunde nnyo tugambe nnyo nti beba sinzo okwonooneka if I task you nenkubuuza ombuli list ya architects eyaba lawyers abamanyi olabe background yaabwe abamanyi abagundi yes abagundi background yaabwe yeno balukwago balaba basempebo mulaba okitegeera basemujo balaba bani bona bamwemo balaba background yaabwe yeno so we bali nyo so temu creating a kifananyi muno Kampala Parents omuntu abagenze yo bulambo ensaba abo maze no but letayo list y'abana abasobodde Kampala Parents abafuusa abamanyi bukangitandikibwawo eya abamanyi abali awo tugamba ya ono yasomera awo bifu so ndatujimalize yensonga oyiza concluding otya conclusion eri bweti alien abasinga omanya nti balowooza nti ogenda ku ssomero kuno kyekintu ekisembereyo ddala okubeera ng'ojajinga omuntu abantu nga bebadde nkunyonnyola abali successful ennyo nogenda kusoma tebagenze Zuckerberg esaba zino omukuba billionaires abasinga mu nsi ya dropping out of school ono omukyala Oprah Winfrey ya dropping out of school Eminem Jay-Z 50 Cent bani bona dropping out of school bamanyi kati mu mbeera eno ekya alien ng'omuntu yakoma musinja yakumeka yakubiri naye yanyonyola ekintu n'agamba Katsi oyo anti Katsi yamugamba nasoma okusinga gwe n'amugamba gwe wagenda kusomera ofuna amagezi nze wedde nalina amagezi nga sina kinatazagenda somero gafunayo oba kitegeera so he knows trash talk so abantu ba undermininga nnyo amaanyi ga alien scheme oba kitegeera olw'ebitabo mbuno bitono naye waliwo kye bayita ghetto mentality emuntu ekuteebwamu olwa society n'omanya okubala ebintu byo n'obala ABCD Bobi Wine esaawa zino ali mu kuyuya kintu naye background ya Bobi Wine is the same as alien kuba kale yagenda n'amalako erina naye ng'olaba naye akuziddwa society
oba kitegeera najja mu kintu kya politics n'ayisa n'abalina zi degree n'abalina zi masters mu politics and what nenga abantu bugwe baagala yes so yes njagala kimaliriza bwe nti one ekiba kirina okusinga okukolebwa media station yagala film yagifiira mudda erina okuddayo yes erina okumanya nti eyo party ewedde season ewedde prison break ewedde efune ba writers abalaba kikolere seri endala 24 ezirizaani okitegeera kati prison break kyo kiwedde akifiiridde mahoni oba kitegeera agamba mahoni wa prison break oba kitegeera so mu mbeera eyo alien bakkirize amaanyi g'abantu agalinako emabega tebali mu kulwana alien bali mu kulwana abantu era MC Cat singa olaba gwali eyo genda ku buli post ya MC Cat Instagram, Twitter, TikTok ne Facebook post zonna zonna kyenda mwenda ku buli 10 zimukubiriza agenda kumira ddagala oba kitegeera omusajja abadde mu bulamu bwo bulungi nga tumwa respect ye dragons mu katala akala genda okutaintinga image ebadde ennungi MC Cat oli muganda wange nnyo nkwegayiridde swallow a humble pie olutalo olukoleki olwesonyi kuba nasanyuka nnyo ng'amaze okwetondera ku live ate we yavaako I don't know tuzeta mu situation eno kubanga omuntu asomye nga wagamba yasoma wokola ensobi kkiriza nti ogikoze weetonde move on with something else tokyembakeko kiri ekibadde kikoze obuzibu so MC Cat film agenda gifiiramu Kusanyuka TV agenda gifiiramu abangu bakusanyuka TV bajamala bampite webatampite ngenda sigala ku zi channels zizo ngenda sigala ku zino zi channels kuba nazo zikulaga wembera ku channel nga yes mfuna 29k 30k wembere wamwe mfuna kezi meka obo kitegeera so I will be better off anyway kubeera namwe nakajje wamwe mwezi gumwe ebiri bulijjo ndiwa you understand obote monza kusanyuka TV it is okay namwe abangana okujja kusanyuka I swear upon the living God mu mwaka gumu myaka ebiri producer bagenda baba bagobye ababala b'obutala babawogana nga bali mu toy bagenda baba bagobye bagenda funa team endala egenda okuddayo ku ethics za journalism egambe mu performing arts ani analyzing ebintu okusinga ntambi nga tewali nja kukomawo I tell you I be back oba mu 2026 I don't care but ne wala ntambula buli wakunambira ku TV ya Ssaabasajja BBS yampa Baba TV yampise zi H gundi zampise zonna mumpita I don't care Mr. Kafuko I don't I'm well off I'm good yes kati ninyo kona credibility ya mawulire gawe ati nagikunyonyodde dda nti eri mu ttaka eri mu bisese they are eating their own vomits obo kitegeera ne bajja bagoba very soon Kafuko Zahara Toto simanyi Sandra Liani mwena bagenda bagoba kusanyuka mu banga litali yewala Sanyuka genda funa CEO olaba nga bukedo yafuna Doni Wanyama najja n'aleeta olwoyo n'ayera nammwe mukole ebintu ebyo newe mubeeranga public ebaganyi nga temunamanyi ga public I swear upon the living God bagenda goba omu ku omu a purge is going to come esaleka emitwe gyammwe mwena abali mukola ebintu bino I can swear bajja bagoba mukole kintu kimu mukomewo the professor abere nga ttanya ensonga we mugaana bajja goba embwa Frank and yes atumenye katini ku speech ya babi bitulu gasina bagendayo gaye kwa Black Fuego manyi Black Fuego oyo yangamba buli shot jenkola abeerako ng'alaba kyengamba abasanyuka omusajja ali eri mu America ali mukubeera ng'alaba omu ku bayimbi essaawa zino betugamba betulowooza nali sije nakola nga mpandikira mu kutugwa allafrica.com nga bambuuza ku bayimbi bensuubira mu myaka 2-3 abagenda oyugumya East Africa nembagamba omwana oyo okitegeera yes so babeera abayimbi ngaabo babeereyo mpolampola bakuba muziki waabwe tebali mu bubadi wadde muziki yabeeyimirira oba okitegeera alina oluyimba olupya spoiling me amapiano lulimu amapiano yemu ku sound esinga okutambula mu nsi yonna essaawa zino amanyi trend weeri era n'agamba yes ngenda kukola kino alina EP egenda okufuluma alina album egenda okufuluma endala so waliwo abayimbi nga bali very strategic tagenda kubeera ku bino byabano simanyi biki okitegeera no gimmicks no games no what just music era abayimbi abaliyo bakubiriza mukopa omusajja oyo oba okitegeera music w'omuwulira mulungi nnyo akuwoomera amatu waliwo omuyimbi omu agenda okukola show enkyanga lumu nga bbiri aga Katonda mu ggulu clinics eziri mu Kampala zigenda kujjula balina okufuna pamba nga mungi kubanga eardrums zigenda kwasibwa bavebenga bagenda ziteekomu kati oli Fuego tali ku ebyo music asenekerezana okitegeera
kati biba abaana abawagira Frank Antambya bagamba banaye wona wo tukutega Black Fuego. Yes. See, spoiling me. Yes. Okitegeera. So kubanga bamunonyako. Yes. Babe itungo. Kati nyesomanyi atuyinza ogida isecting ebanga de net gisemu dakikanga 3. Tuli musawa mekaawo kuba njogera banne n'ennyanja nezigwa. Tuyinza okwogera wano ng'essimu ya Black nze dda. Yes, tugende mu maaso. Ebigambo ebimu ku byayogedde. Ngali Then zinga lumu ne trail ya Bobi Wine. Yes. Ntandikiro. Tutandike n'obugambo bwa Babe Itungo. Yes. Yes. Ali eri azoganya n'omwami ali wano ku ground. Azoganya. So tuli mu kubeera nga tulengera ku campaign ya 2026 egenda okuddako nti ba competitors ba Bobi Wine opponents for the batandika da campaigns. Tulengera omukulu Muhoozi Kayine Rugaba generali batandika ne birthday party last year. Nolabanga twafenga bali mu public twakubagana empower netugamba omuntu waliwo bagiyita batya act eyo UPDF act. Yes. Etangira a serving army officer okubeera nga butereevu yenyigira mu byobukulembe mu byobufuzi ebiri active atana bakuritayalinga. Era backlash agifuna naye olwokuba muno obuyinza mpola naye nga bo balaba kyebadengezako okuzimba bo already bali mu campaign. Oba kitegeera. So Bobi Wine naye abalina okwembakinga agambe, should I give my opponents advantage ebirenga batambula nga nze sitambula? Let me also organize ebintu ebisobola okubeera nga bimbeeza mu bantu. So organizing ekyo ekyokubeera nga agenda kumeetinga abantu abali mu bukulembeze b'ekibiina kye mu bitundu eby'enjawulo. So atandika okubeera nga traininga era nga twali tumanyi nti NUP eri Kampala ne mu Central ng'abasinga bali mwali mukimanyi muti ekyo abasinga bali bakirowooza we batyo babeera bidde bwerabizi kuba tugenda mu by election ya Paulo Mweru mu 2018 ejjinja. Bobi Wine yali yakava kubi yalimu Arua biki amaanyi agafunira ddala eyo muki ejjinja ate ng'ejjinja block yali amaanyi ya NRM oba kitegeera bakadde aga bonna baveeyo biki naye Bobi Wine agenda okugenda nga reception y'amaanyi nnyo agenda mu by election ya Arua eya Kasiano Wadru agikola ki ajabya agenda mu by elections ez'enjawulo ezaaliwo mu bitundu eby'enjawulo basaalirwa naye ebugiri akikuba bulungi nnyo. Tugenda mu campaigns ennyini za 2021 ya trading ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga n'ebimu ku byo okumanya muno w'amaanyi nga watuuka either nga ali kukola media tour radio bajja zijjako bajja kukwata presenters webityo naye nga kiba kikulaga nti omuntu ali significant ku ground alina amaanyi. That is Bobi Wine for you. Nti nga womanyi issues zaali mu crazinga mu packaginga ekintu kye mu bantu ziri relatable nti tebasobola kubeera nga bakujjukiza bujjukizo okebere mu nsawo wa mulimu 10 ogenda okubeera nga temuli 10 oba kitegeera. So nga nawe oyagala economic transformation ng'oli mukozi so ensonga zayimiriddeko zimuyambe nnyo okubeera nga ayagalwa era musuuti mu bantu ab'enjawulo. Wakola documentary ye eya the people's president ebimu ku bye ebyali mu campaign eyaggwa ya 2021 irregularities ezalimu byokulonda democracy eyalinyibwamu eggere okusinziira mu byalimu njogera byalimu bannaya aba iso manyi bangambye aba iso balina fayiro zaffe ba analyst obutambibo bajja kwana boy buli kimu ne ku channels endala nga banootinga I'm doing here jangu gye babaana bano bambi buli kyokola babeera bakiraba. Yes. Bateeka wali obutambibo nti balaba naye ekisinga okunkola obulungi naye mukwano gwange ali mu iso yangamba kasajja gwe tulinze wookolera ensobi naye n'oba onnyonnyola bya Bobi Wine onnyonnyola mazima galiwo you dissect issues sivuma sivola sikola ki okitegeera eweddeko 15 mukyakola tuji anago so aba iso bangamba nti kibanjagalako ekyenjawulo ensonga wemba nkutte ku ya General Muhoozi nsobola okugireta nenjikubira obulungi ku table nga kyekituufu eya Bobby eya Museveni eya baani bonna so Bobi Wine mu mbeera eyo
mutuufu okubeera nga ali mukembakinga ku ttuwa eyo okubeera nga agugumula abantu abasisimula abagyemu kiri kuba mulimu abantu abagamba yi musajja waffe nga yazikizaamu. Yes, then mbadde nkunyonyola ku the people's president the documentary ebimu ku byalimu mulimu okulaga the irregularities ezali mu kalulu democracy okubeera nga biki weebityo abantu abakwatibwa drones wezayitirira biki ebyo byonna kati mu mbeera eyo documentary eyo etunda Bobi Wine mu western world eyo oba kitegeera kuba ensi za western world ezisinga wabaddewo track eno eri mu kutambulirako kubeera nti buli mukulembeze yenayina gyali nga aludde mu buyinza balina engeri gyebamulebolingamu engeri gyebamuwandikamu engeri gyebamukavaringamu oba kitegeera kati Bobi Wine afuna advantage okubeera nga erimu abijjemu nabeera nga abireeta so etandikire Canada mu festivals ezaaliyo egenda US as a premier so nanyonyolako ne ku bantu awo engeri Nat George yagijjamu nebeera nga egula rights ne trail yayo nga begenda okutambula era tugyekanga nga etuuse ne ku Blu-ray ku DVDs nga bagenda babaziguza abantu oba kitegeera mu theaters yo kati gyeri myezi ng'esatu ng'eriyo yes so eri mu kutambula now Bobi Wine okubeera nga ali ku trail eno yalina okusindika representative abeere nga akola ki kuba aba media baba bagala okubeera nga bafuna from a horse's mouth so Bobi Wine kubeera nti taliiwo asindika Babi abeere nga ekintu akikubira eyo yes ng'akubira ddala ekintu nno Babi tumulengerako awo ne ku yabadde the Guardian ezimu ku mpapula z'amawulire ez'amaanyi e Bungereza one Babi is an inspiration ku bakyala bonna abali eyo yes n'ekintu ekisinga ddala obukulu bana tukitegeere waliwo engeri politics abantu gye bamunalowinzeemu nga woyogera ku politics bagamba toyogera ku bintu ebyo gwentambi agala kweretera bizibu yogera ku politics no politics is a way of life you have it is part and parcel ku bulamu bw'omuntu yenna nti everything is affected and affected by politics so everyone is a player whether omanyi oba tomanyi gwali eyagamba politics biki you contribute a lot ku politician ono ali eno waggulu g'okkiririzaamu sente ezo zeziri mu kumusasula so fenna as a generation as a society we have to be part of it ntambi bagenda kujja banalizing gwe nawe koleyo ekikyo okitegeerawo ebityo so Babi mu kwogera kwe nga we namulabye akuwa ekifaananyi ky'omuntu ateekeddwa omwami we nga buli mwami kyakola omukyala akimanyiiko nti ebintu tabisoma busomi bimuli wano yabimanyi bulungi so she articulates well mu ngeri emu era Bobi Wine wena we yabadde he was very proud Solomon wena we yabadde nga amaze okuyingira college he was very proud of the mother Subi gwe balese wano she was very proud of the mother that is Babi Itungo you understand naffe fedda kati abalowooza abakavaling ebintu ebyo ku neutral basis and ground I was very proud to see someone nga Babi kuba waliwo abantu abalala be batwaleyo ne bibookya ate ba politician bagenda okunyonnyola ensonga ng'olaba ali off track talina numbers mu mutwe talina ki sijja kuddayo mabe naye nga Babi yakikubye bulungi nnyo nga tuva kwensonga tusembyeyo omusajja abadde yeegulidde erinnya mu kukwata obutambi abawala abafuna n'abatwala mu kaabuyonjo z'amabaala obutambi n'abukwata oluvannyuma n'avaayo finally ne yeewaana poliisi emukutte nkyalero where is our society going naddala mu mbeera akabwezi ekisookera ddala mu mwaka gwa 2009 biiru ya pornographic act etandika okubeera ng'eteesebwako mu parliament 2014 nesayiningibwa era ne bateekako ne minisita mulamba wa ethics and integrity that was Father Lukodo now the late ne bateekawo ne commission n'akakiiko kalamba aka pornographic committee bikoze bitya kaliko ne musajja waffe Pastor Sempa at a later stage kati obuzibu bwasinga okugira mu kintu ekyo ezimu ku ngeri gye bakibagamu babaga ebintu bingi nnyo naye nga abakyala ebibiina ebirwanira eddembe ly'abakyala byava ne biwakanya etteeka eryo nabigaba lyabeesinga nnyo ku mukyalo ono because baali kazaako the miniskirt act nga bagamba omukyala n'aba yambadde miniskirt ajja kukwatibwa akoze ekibiki naye kati mu regulation yaalyo nibagamba ne exposing ebitundu bye nebikola sexual harassment ajja kukwatibwa biki ne bamentioninga n'ebifo oli n'akola challenge yali Fox Odoi yomu ku basajja ba MPs nga tomala gayisawo biteekateeka nababuuza nga temwogedde ku lips
ngate abantu ebekisinga bafuna sexual excitement obukitege niko dikwa ne bagamba abakyala bebibine ebyo ne bagamba mogede ku miniskirt mutulage miniskirt eyina kubeera etandikirawa ekomawa you understand byali bingi nnyo ne bakuba ebituli mu tteeka eryo era mu 2022 last year if I'm not mistaken baalitwala mu constitutional court ne bali crashinga so essaawa zino tteeka teririiwo kati oyo gwe bakutte bagenda muvunaana under muteeka ki balimanyi ku bamugenda mutwala muli ansereko eryaki kubanga yasaasaanyiza no anti yakwata na recordinga ne bisaasana si yakwata tumulengera yali mugundi gwe bali mu kukwata but kigambibwa ye yata kati gobo ino ku picture ne nalaga nti zenna wabe kino babakikoze omanya amateeka gano bane abantu nagala bagayigi singa abantu abajjudde luzirawo bangi nnyo naye waliwo kituyita technicalities mu tteeka oba kitegeera kati eryo yagenda kumaliriza era bamutadde avuddeyo kuba etteeka lye bali muvunaanyi terigenda teririiwo oba kitegeera naye ekyo mu mateeka we mbadde nkututte musaidi y'amateeka nti bagenda maliriza bamutadde then kati wenkiza eno kuffe society moral grounds biki ensi yonna yafaafaagana dda okukwatibwa kw'oyo omusajja tekugenda kubeera nga kugenda kutereeza ensonga ezaasoba oba kitegeera okubeera nga ne gye twandiddukidde mu masinzizo n'abaliyo kyekimu as a generation twafaafaagana dda ng'entunga eyiika we bagamba obutabi bufuluma enkya n'eggulo kati mu kukwata oyo gwe bakutte nga tebanakukwata Shiragashumba okitegeera lwaki bakwatamu ono ate omusango guvunda bane badde batandise okukola sanctions babere nga bayita ABC okiraba because balabikidde mu 2013 gundi amala okutaka video oba yakata basi yakata Judith Hard obuzibu obujja bamuyita ne mu 2018 bamuyita oba okitegeera in fact eriteeka eryo lyakola ku muntu omu yekka bamuyita Panado w'abasajja omujjukira akola olimba lyrics ezirimu nga ziri mu kuwaana bitundu by'abasajja biki bamukwata agenda okufacinga emyaka 10 kubanga muzimu kugundiza nalaba punishments emyaka 10 oba currency 7 webityo naye kyamuyamba nga bamaze bali mu constitutional court yani byabera nga amujjayo okiraba so mu mbeera eyo ngaffe abantu empisa zagenda buli wamu kuva abaana engeri gye tubakuzizaamu ffe ng'abazadde tuli bakunanyozebwa ku bintu ebimu tuvudde kuga bingi nnyo ebiseeseetuse era oyo omulenzi okumukwata si ye issue yandibadde enkulu atya mulaba naye byonna naffe byetukola ffenna gye tuli just batukwata ffenna betubeerako eyo just olaba tikitaka busikwet agwadde zabi agwadde ms agwadde naye nga ffenna yeyo embeera naye nga ffe kati ffe ng'abanyumirwa ebintu ebyo wiiki eyo ndetubeeredde embi Shiragashumba Shiragashumba soka natu eno wiki ebadde very very amazing Shiragashumba thank you so much atuyingiza mu weekend tugiyitamu owebale nnyo naye nga mulimu abagala obutundu bebe kuli agamba wadde katono nampeera ate akikubira ddala bubi nnyo okitegeera akikuba bubi nnyo nampeera bambi eddala yani Christine tweyanza nnyo maama tojjangaoko bamulaze omusajja ati nkwano gwange nno nnyo era namugamba DJ Roja kati feba analyst tugenda tugenda nanga ntambi nkwegayidde tobako kyoyogera okitegeera naye nga nampera thank you so much nampera yabakira sure nampera greatest of all time akatambika nampera sinaba kulabawo anabeera etani ya Mutoni anabeera Linda Den anabeera Lydia Jasmine anabeera Winnie Nwachi tulinze de kadisa alijezo ze baino okujja bavuganye kati lije kebaje kulembedde nampeera n'obonero osamwa 3 yali waggulu desire akafaananyike kabaka jje okade kasinga ako kali mu kyakubiri desire ze mu kyokubiri yaze mu kyakubiri ate wali otukirira eri ku mugga desire baizo okubanga anti pero no kigamba ko musajja kane desire rasa osolo musanga twalaba migwa kifaananyi nenga singa yali action yete yali genze mu gandi badi Kalahari nga zali kwaza ina atu waka kigatuga Kalahari desert zali ali wao meche zali wa musanvu zali mu katebo y'abantu 8 zali yo musanvu yes okubiri Judith Hard okusatu sanyo lobina mweruka ne kasomali wale abantu wa action obo kitegeera
then Anita Fabiola ali mu kyakuna kati abo abaana olide bakika mu Champions League abo abaana Zali nawe agenda mu Conference League yes champion awangudde ekikopo sawa zino Man City yes Desire Arsenal kati yes Sanyo Robin America Man U yes kati Newcastle ye Fabiola Anita obo kitegedde kati tukkirirawo Mama Fina yate tayingira mbano 8 kuba tajikuba ali mu championship kubanga amaaso ga Farum Gazi bano zetuga nayo mukadde kiki okitegeera tweyongera yawo nani Judith atukomerawo kaweera kati yagenda mu Europa Judith hali mpola watwala bannalonga bitwalabangako waliwo omwala wa NTV omulala yali yavaayo berinnya ye yani omujjukira bulungi nnyo then Mathake asoloza mba Conference League mcho musanva awo then Mathake West Ham tusinga bafunyo signing yawo asolo kujja mu Champions League yes kati Mathake obuzibu yatukola kati fe aba nosika nozeno nozeri yatukola bubi kashobola yabera mu kyamusanvu era bitu yogeza professor achitema rasho next time bye bye